nkimanyi abantu bangi temwagala kuwulira topiki eno era nange mbadde njavoidinganga nnyo eya 2026 naye olwaleero nina byensomye nembeera forced okujja nange mbabulireko ku biki byensomye oba byentegedde ffe nga tetwagala kubyogerako era nga bangi tebaagala na kukiwulira abasajja bali kwetegeka njagala osooke okirowoozeeko oba obadde ofollowinga okulonda kye bayita presidential elections mu Uganda ng'onaategeka okulonda okwo ng'olina ebintu bingi byayagala okukola nga olaba ebibadde bikolebwa mu Uganda for the past 20 years kikyoba olina okusooka okuplaninga first ng'ensi ogyavuwazizza group y'abantu erinamu ku ssente ntono nnyo abaavu basinga obungi the inequality gap nnene nnyo kyoba olina okusooka okulowoozaako ziba ssente ate bo kye babala nti this might be worse n'ekya 2021 kubanga ffenna tukimanyi nti 2021 was the most bloody tewabangawo kalulu konna kaali kabaddewo kafaanana n'aka 2021 kabeere naako General Museveni ke yeekwasa mu 80s akamutwala mu nsiko well kinjagadde okubagamba nti abasajja ba increasing the budget oba the projected budget gye bali kulowoozaako bagi increasing by 60%. It's 60% higher than sente ze baakozesa mu 2021. Let me give you the figures. Mu 2021 Electoral Commission egamba nti the elections okulonda kwamalawo biliyoni 868 868 billion. The projected budget right now eya 2026 is 1.3 trillion. 1.3 trillion. Mbajjukizanga nnyo ti buli biliyoni ebeeramu 10 miliyoni 1000 millions ezikola billion kitegeeza nti 1000 billions zezikola trillion nkugambye akalulu akaggwa mbu Electoral Commission kabamalako 868 billion 2026 is projected to cost 1.3 trillion chokanga mujjukira bulungi nnyo abamanyi ebintu bino bagamba sente nga zaali nnyingi nnyezo ku ggwanga nga Uganda sente nga zaali nnyingi nnyezo sebo kati it's projected to increase by 60%. Babeeranga ne reason bulijjo nkugambye kino kigenda kuba kibi nnyo oba kijja kuba kibi nnyo bwe kinaabanga kyakubeerayo n'okusinga 2021 omanyi muyinza okulya sente zino mugamba ensi ebeera ngagga ebyo mubiveeko webanga budget yammwe it is about 50 trillion nga 1.3 trillion zigenda mu kulonda mpozi ngo batotegeera figures kulaba nti this is a lot of money bagamba nti by 2026 abantu abalonda bagenda kweyongera kuva ku 18.1 million nti abantu abagenda okulonda bagenda kuba 24 million abagenda okulonda mu 2026 nkugambye tetwagala kubyogerako bangi tubyavoidinga bo baatandika dde okwetegeka mumumanyi eva yeetegekanga mwaka ogwokubiri n'ogwokusatu mubiri ebisanja banga bweriti libagirawo age limit banga bweriti libagirawo term limits kati saa zino basookedde ku ssente 1.3 trillion which is 60% higher than the 868 billion that was spent in 2021 so ekyo kimu abalonzi from 18 million to 24 million ebifo bibagenda okulonderamu polling stations zigenda kweyongera by more than 8,000 polling stations will increase by more than 8,000 polling stations by more than 8,000 ndowooza abalaba akalulu akaggwa goba okitegeera lwaki zigenda kweyongera by 8,000 sitagisa genda mu maaso niyo yina ategeera figures n'ategeera akalulu nga yakafollowinga bulungi oba okitegeera kyenkugamba ekirala nga sinaba kikugamba kino ogenda kulaba abantu b'omu diaspora ababadde bambalanga red oba blue nga bawaga batandike okwogera oludikya naye nga balwogera ate bambadde yero nkikuddiremu ku kino ekijja essaawa zino ogenda kulaba abali mu diaspora abadde beesibanga mu struggle nga bambalanga red oba ne bbulu mugenda balaba batandise okwambala yero nga boogera oludikya nkubulidde reason yemu lwaki bagambye sente zitugenda kweyongera reason ey'okubiri bulira reason ey'okubiri ab'omu diaspora mugenda kutandika okulonda ab'omu diaspora bagenda kutandika okulonda ekyokusatu abasibe nabo mu 2026 tebagenda dutumira mwana nabo bagenda kutandika okulonda Parliament eri expected under the Supreme Law okutondawo 9 new cities oba districts ezimu already zibadde approved ekitegeeza nti there will be about
27 new constituencies, 1,000 sub-counties, 9,000 additional parishes, and about 9,500 villages. Bino byonna bipya tebiriiwo essaawa zino naye nga bigenda kwongerebwawo about 9,500 villages by 2026, which will come to about 14,000 parishes and 80,000 villages in total. Bino byonna byenkugamba tewaliwo ebiyambira opposition. Wekabanga kakubeerayo nkugambye tetwagala kwogerako naye nga wadde tetwagala kwogerako njagala mutegeere nti abasajja bali kwetegeka. The first weapon mu kwetegeka akalulu, it is money. Muziwulidde, it's going to be 60% higher from 868 billion, which is a lot, to 1.3 trillion. Naye nkugamba nti olina abo badde olaba mu diaspora nga boogera olulimi lw'owulira lw'otegeera nga olina enkofiira bayinza okuba bataddeko ya red oba ya blue oba green, naye ng'ogenda tandika kati okwawulira nga boogera oludikya, naye ng'oludikya olwo balwogera nga bambadde yero. Sente zijja mu diaspora ate nga zigenda kuba nnyingi kubanga gavumenti ya General Museveni, jjukira akulira electoral commission ya mulonda, alinga minisita we ya mulonda, ne saa zino asobola okusalawo n'amugamba amuggyeko atekeko omulala. Byonna byonna byaproposinga bikolera ye era bya Mukama yakimakinga clear mu kalulu akaggwa nti yo electoral commission erina kubanga ewagira General Museveni bana abalala just bifaananyi kubeerawo. So wabanga bakimanyi nti almost bayina 0% oba ku 100 bayinako 5% support from the diaspora, nga diaspora bagenda giyingirira nti baagala eronde, kitegeeza a lot of money is coming to the diaspora nga tezigenda kuba ng'ezimu zigenda kuva mu electoral commission naye kati gwe zivaayo nga zijjayo goloza ziba zisindikibwa zinoonyeze support Kyagulanyi. Anyway, NUP teyagala nnyo okwogera ku bintu bya 26 ebyo. Oba mulowooza nti opposition yenna sente zijja kujja mu diaspora zinoonyeze omuntu omulala w'opposition akalulu? Some of this money will be officially released nga za electoral commission naye nga zigenda kunoonya akalulu kubanga akulira ekitongole ky'ebyokulonda ye General Museveni. Tetwagala kubyogerako, abasajja bali prepared. Nkugambye not this today, niwe mba nfudde nkya, not this today. Banji mu diaspora nga mbadde mubalaba nga bambadde red oba blue oba green nga boogera olulimi lumutegeera, mugenda tandika balaba nga boogera oludikya nga bambadde yellow, oba mugenda kulaba figures endala ez'amaanyi nga ziri mu Uganda naye kati nga nazo bazisindise mu diaspora. Bagambe oyo yaweta, oyo yagenze kweyiya, kumbe bamusindika. Time weraaba etuuse atandika okulwaninga ekintu kyabwe, mugenda balaba bangi. So mujja kulaba new figures, especially popular figures mu diaspora. Mulowooze nti nayo zajja kikubanga mu abali mu diaspora, n'ekirala okulaba bennyini abamanyiddwa mu diaspora nga batandise okwogera olukya naye nga bambadde yero. Sijja kubigenda mu nnyo kubanga nkimanyi abantu bangi abampuliriza tebaagala bintu bya 2026. Actually obankomena wano nandyagadde nnyo okubuulira kiki ekitegeeza kino, ddala kiki ekigenda okukola diaspora, naye nkimanyi tetwagala nnyo bintu bya 2026 era nange mbadde mbyewalanga nnyo, naye ffe tubyewala. Abasajja bali ku preparinga, they are preparing whoever is coming, oba mutabani oba whoever is coming, they are planning earlier. And how better for you to plan with a weapon called money nga tebannaba nakozesa zaabwe, wabula this is electoral commission money, taxpayers money. Abasibe bagenda kutandika okulonda. Abasibe bangi mu Uganda, ba polling agent aba opposition bamekaba banakkiriza okugenda mu prison nga kululi babajjako results ng'ensi yonna eraba, naye ate mukomera nga in broad daylight omuntu agenda n'asanga ng'erinnya lye baalitiikinze naye ate mukomera. Kati mu Uganda ejja tegeera nti Luzira waliyo abasibe bwe bati n'ekitali waliyo abasibe bwe bati. Who knows the numbers now? Who has the figures? Abantu abali mukomera right now, makomera ga Uganda gonna, who has the figures? Kakati n'ekirala, who has the figures of the Ugandans in the diaspora? Temwagala kubyogerako. Who has the figures of the Ugandans in the diaspora? Bakere nkyali bakugamba nti 2026 diaspora mugenda kutandika okulonda. Oyinza okubeera yonna gy'oli n'osanyuka. It does not favor opposition at all. Wadde ng'olaba nti opposition has a lot of support in the diaspora. This is not meant for you. Era toddaawo n'okisanyukiramu. Nandyagadde mulonde? Yes, good, but this is not meant for you. No one again n'olonda opposition. I'm telling you, this is not meant for you. No
want in this government, oba yagala okulaba article eno, ngenda koma wano. There is a lot I want to say, naye ngenda koma wano because I know muyinza notandika okusalamu odieno ate kati Uganda empya atandika May 2026. So kambikomye wano okwewala ebyo, naye nga I'm telling you, we ignoring it, they are preparing, and it's going to be brutal and worse than 2021. Whoever is coming, the dad or the son, it's going to be brutal because it's 2026. They're already planning for it in 2023. That means genda mu Daily Monitor ojja kusoma article eyo n'ogimaleyo. Genda ku Daily Monitor ojja kusoma article eyo n'ogimaleyo. Nkujjiddemu just butono nnyo baagala nnyo.